Toli mwavu ku Bukedde TV. Eno ye Bukedde TV webale kubeera naffe. Mbebaza nnyo nnyini ddala. Nze yino sente gusolo. Walo supermarket mwe nabadde. Nabadde ngenda side ze busogeyo. Side ze kamuli. Nga tuine mukwano gwange bamuyita Anthony Mupere. Nagenze mu supermarket nga nnyina kye njagala okugula. Okugula noonya byenjagala okunywa sibiraba mu fridge tebyabaddemu. Sola byogera ku mpewo. Naye bwe bitabaddemu fridge n'embiraba masa. Nezijja musa nengenda basasolera nsasule. Omuwala n'angamba tetunda bitali bya fridge. Nemugamba nedda kiryoke saagala binyogoga. Njagala wadde tekiri mu fridge. Omuwala yagandira ddala okunguza. Bannange nawulira ennaku. N'emikwano gyange bitwali nabo. Ne twegayirira omwana ne birema. Ne tulemerawo. Tuyita manager. Ne manager n'agamba lyetteeka lya wano. Tetutunda bitali mu fridge. Ne tugamba ne bw'oyisaako nga kayitako. Kali akantu. Kubatwa omulala wale omulala yagezaako kayisaako ne kayitako ne kakaba. Ne tugamba nti aha kakabe. N'agamba batugamba biri mu fridge. Mukanyola ganako. Omulala we yajira ata supervisor. Nagamba bagamba kine tumunyinyola nagamba kiri okay baguze kiri okay ne batuwa ne tugenda naizemu ekintu kimunti ensi ebintu bitubikwata bukusu wadde bakugamba kino neyo oli muntu olaba nti kino kisoboka kino tekisoboka wadde bangambye teri ayitawo wano neyo no kamuleke oyina okubeera mu kibayita kobuntu ensi yoke tambule tobanga mu jasi Gwagama tinibone osanga olusozi ojjadu walampa nibone osanga nyanja ojjajiita makati nibone osanga ekibira ojjachiita makati nedda olusibiremo okweto ololo olusozi oba ekibira oba mugiri endala yonna notuka insite bajikwata butiribiri mu mateka gabaga kuwadde sibwetambula manije nkwebaza nnyo wetegedde sija kuogera kumpewo manya niwe bale dala bintu bila ba munkola ntofu nembula mu bulala bwe tubera kituba tukola Tolemerako nnyo nedda wadde bakugambye kino funi engeri endala esolo kuyamba okukikola ekituufu kwe kukituukiriza ngo kikoze mutima mutuufu tewaba tapu Toli mwavu mutwego gwe mwavu.